Botuka mudduka lino ekikwaniriza bebifaananyi ebisige n'engalo ebitimbiddwa ku bisenge. Bino bisigibwa Jeweria Namwanje omutuuze ku kyalo Seeta mu ggombolola y'e Goma e Mukono. Okusiga ebifaananyi, Namwanje yatandika akyali mu ssomero ku myaka emito ddala. Nze neesanga nkuba akuba obufaananyi mabega w'ebitabo. Mu pitu mwe natandikira okuba obwo obufaananyi nga nzannyiikiriza naye nga simanyi gye ndaga. Ekitone kino yagenda nakyo mu maaso ne mu siniya. Wabula nga takitwala nga kikulu nga ye kikola lwa kwagala. Neeyongerayo senior 3, senior 4 kubanga bye nali nkola nali nkuba feesi z'abantu. Feesi z'abantu nzibuza kuba naye nga nze nziremerako nnyo. Okutandika okukissaako omulaka, bayizi banne n'abasomesa be batandika okumuwaanawaana nga bwe yali akuba obulungi ebifaananyi. Era nga bwe babuuza ku ssomero ani asinga okuba ebifaananyi bagamba omuwala aliwa nga bantwalayo. Kati awo we natandikira okulaba nti oba kitone. Ng'atuuse mu siniya ey'okuna, bakadde be ssente zababula. Era wano we yakomya emisomo gye, olwo n'atandika okukola emirimu egy'enjawulo okusobola okwebeezaawo. Era omulimu gwe nasooka okukola gwali gwa kutunda bintu mu supermarket. Ne nkola mu supermarket. Ne nva ku supermarket eyo nakolawo just emyezi esatu ne nzira ku mulimu era omulala naye era gwa kutunda bintu mu supermarket. Ne maliriza ogwo omulimu ne nfuna omulimu omulala nga ntunda ngoye mu boutique. Mu dduuka ly'engoye lino mwe yajja ekirowoozo ky'okwetandikirawo erirye ave mu kukozesebwa era bw'atyo n'akituukiriza. Neetandikirawo kano ka bizinensi natandika na ngoye zokka. Wabula olw'okuba engoye tezaakolanga bulungi, ono yasalawo afuna omulimu omulala gw'ayinza okumalirako obudde bwe, bw'atyo n'asalawo okutandika okusiga ebifaananyi. Kwe kujjukira nti no nina ekintu kye nnali nnina muli ekitone kyange ne ntandika okuba ebyo ebifaananyi. Naye kyanzijukiza nti no nnali nkuba ebifaananyi nga ndi ku social media okwo waliwo abakubi b'ebifaananyi abalala be nnalabirako. Yabisiiga okutuusa lwe yalaba ng'atuuse ku ssa erinoonya abantu abaatiikirivu mu ggwanga babimuguleko asobole okwenogera ku nnusu. Kati awo nnali ntereezezzaamu ne ngamba kulwaki nedda. Natandika okulumba basereebu ne ndaba ekifaananyi kya Naviyo nga ndaba kirungi. Ne nkikuba, we namala okikuba ne nkipostinga. Naasanyuka n'asiima ne twekwatawo obuvidiyo bifaananyi ne bampaayo katiipu. Ono yateeka ebifaananyi bye ku mikutu emigattabantu ekyawaliriza n'abantu abalala okwongera okumuwagira. Kubanga kyannyamba yapostinga ebifaananyi bye twekubya nga nkimuwa ne nfunako ba clients abantu ne batendikawo ne batandikirawo okummanya. Okuva olwo ono taddiriranga okusiga ebifaananyi bino, ono agamba nti byetaaga si binene. Wetaagisa just pencil na lupapula. Lupapula lwa bulijjo lw'okozesa. Nga n'asiga ekifaananyi agamba teyeetaaga muntu oba kintu ky'agenda kukuba kukituuzaawo. Wabula akozesa bifaananyi ebimusindikirwa ku ssimu ye. Ekifaananyi okuvaayo. Okwawukanako n'abasizi abalala, omulimu guno onaakukola atudde. Kye namanyiira. Ate wenneewanika mba nkoowa mangu naye wano we mba ntudde. Omulimu gutambula. Okola omulimu guno Namwanje agamba nti teyejjusa kuba takottokedde busa. Abo abasiimye waka wange balina engeri gye bansapootinzeemu. Engeri gye nabagambye nti engoye tezitambula bulungi. Atuwaka sapootinze nnyo bizinesi y'engoye okusinga n'engoye zennyini. Newankubadde guli gutyo, omulimu guno nagwo gulimu okusoomooza. Osobola okukubira omuntu ekifaananyi nga kati abo baseleebu ye. No failing to get connections okubatuukako. Ekirala okubira omuntu ekifaananyi omuntu n'abeera nga akubuzaabuza engeri gy'oba omugambye nti oba ajja kuteekamu kasente. Agamba nti okuyaayaana kwe kuli mu kwongera kuyiga na kusomesa balala. Mbulako kinene engeri gye saamuteekamu okusoma okwa ddala. Njagala kwongerako. Ebbula ly'emirimu lye limu ku bizibu eggwanga mwe litubidde. Kale nga singa abantu naddala bavubuka bafaayo ku bitone byabwe, ekizibu ky'okunoonya emirimu kiyinza okunogerwa eddagala.